Enseenene ekimu ku bintu ebiwoomera abangi era nga zirindirirwa nga mmisa eri abaziwoomerwa. Embeera bwetu bwebadde mu katale ka Fulex akasangibwa e Fortportal oluvanyuma lw'enseenene okuyiika nga ziva e bundi bujo. Weewaawo abaguzi babadde n'akamwenyumwenyu wamu bakaba nakumulumbirwawa nti eri abazitunda si bwe gubadde. Kino kivudde ku bbeeyi yaazo okusalika nga kiva ku bungi bwazo. Ekikopo ekiwadde kigula 12,000 leero kibadde wakati w'ennusu 355. Tusazire ntutunda ekikopo 3 siringi 10, ekikopo 6 12. Enseene kyazaako kino zigwire nyingi muno. Kiro kino manye kiro kikimanyi tuturagoba. Bali abakugenda ha bibanda obakurugayo bakaiza kuno enseenene mbazituseera obutukwanga kuyigura mbatandika kuzetundira ekikopo 5 nosanga hati tutawaisangiwa twasubura twajja kukora losi. Kitegeeza enseenene essaawa zino zifulootinze era enseenene nyingi nnyo kuba ndaba essaawa zino ndabye mmotoka ziringanga 6 okutalizaamu zonna ziri mukola ki ziri mukutikula enseenene. Abamu ku baakedde okuzisuubula nga bagumidde n'ekire ky'enkuba we badidde yeeka ng'ennyindo y'enkata. Ekibaluma kwe kubanga ebikozesebwa okukwata enseenene ng'amafuta ge bateeka mu genereeta okusobola okukwasa amataala bwe gali ag'obuseere ate zo kati ne ziba nga zigula bbeeyi ya nsiko buseko. Ekipiisi kya kideya ntukigule 5 zitwire ekikopo ntutunda 5 4 ntukuha. Ekisiikire kiri ha 5 ekijiko ntukikuguza ntuba ntutunda 10. Bagula 3 kitegedde obadde osubira mmeka mbadde nsuba 20 buli piisi mitwalo 3 nkamalira nkoze erosi ya 5 million mu nseenene mwanya kandi oba olumu nziba zitali zetuliyena looni. Kati baagala gavumenti basalire ku magezi ekendeeza ku bbeeyi y'amafuta oba oliawo banasobola okunoba ku nnusu. Gye buvuddeko nga zakatandika okugwa abantu mu kitundu kino baazigwako ekiyifuyifu omugole kyagwa ku nkyakya za bba ne bazirya. Bangi basula bakukuluma ng'embuto tezaakoma ku kyakubabeera mu mannyo kyokka wabula era zabaviirako embiro ssaako okutanaka. Dr. Bernard Bwambala omukugu mu by'emmere mu kitongole ky'akabalo Research and Resource Center e Fortportal bwe twayogerako naye mu kiseera ekyo yatubuulira nti enkwata y'enseenene n'okuzitambuza bikulu nnyo bwe ziba nga siza kutuusa buzibu ku bantu. Kati bw'oba ohandolinze bubi grasshoppers during harvesting oba n'ozihandolinga bubi during transportation from one site to another oba obihandolinze bubi during preparation of food bisobola okufunamu contamination, bisobola okufunamu obuhuka obuhuka like bacteria E. coli n'ebirala ebisobola okontaminatinga ebyokulya then by the time omuntu wagenda okubirya nebimuletera ekizibu. Abantu be Fortportal balowooza nti osanga gye bazikwatira ebundi bujo balina bye bateekamu ebitali birungi ng'oba oliawo kyekyabaviirako akabasa. Wabula wadde bino byonna weebiri enseenene baziyita nantongo obuwoomi ng'ekkubo erigenda mu ffumbiro.